Kubira ku Lwomukaaga yanziramu bw'ati, yaŋŋamba, "Gwe abba oyagala kundabisa." Jjukira Olwomukaaga nga show yakulwakumeka ya Friday ejja, ne tunoonya ssente bwangu awo. Ne nkubira Emma Serugo ne mugamba nti, "Owaayi, sirina ssente, noonyayo ssente awo 2 million tukole omulimu." Emma gwe nasooka okunnyonnyola ekintu ekyo n'akigulirawo n'agamba eyo bizinensi. Olunaku olw'Esande nenkubira Alien Skin ku Sande, nemukubira nemugamba, "Obeerawa?" Nemukubira nemugamba, "Obeera ofiisi yeeruwa?" Owulira bulungi, Keizi? Kaakati kinava ŋŋenda nandagirira oyambuka simanyi ku Lubowa Road, ne twambuka eyo mu ofiisi ze gyasula mu ghetto ze, ne mutuukirira ne mugamba, "Wandika endagaano awo." Nenkwata 5 million nenzimuwa, 5 million nenzimuwa, nemugamba, "Sente zo jazifuna before performance." Nakola endagaano, maneja waawo n'ateekako omukono gwe awo, naye tamanyi kuwandiika, alinga nze. Natunula mu kamera nakola drop. Tamanyi kuwandiika, alinga nze. Nakola drop. Tamanyi kuwandiika, alinga nze. Nakola drop ne mbagamba 1:00 olunaku lwa Sande olwo, ne mugamba, "1:00 mwenna mwenna emizinga mugiteeke wansi, njagala 1:00 mwenna mupositinge." Ompulira bulungi? Nkuwulira. Kyenava ngamba Keti ne mugamba, "Genda ku Freedom City ogyeyo mu olunaku." Ne tutandika okulanga 1:00 be zaakona ku Sande, social media netabuka. Ali nempostinga video poster, nengipostinga, Alien Skin napostinga, concert nefuuka ekyogerwako mu kibuga. Ongoberera bulungi? Nkuwulira. Aŋŋambye sente nzimusabye, sente mugambye ngogera kola sente meka? Tuzikkanyiza millions 15. Wali oyagala mugambe nedda, twala 50 oba twala 20. Tukkaanya, tugenda tutambula bumu. Tuli bulungi. Concert nefuuka problem. Concert Nekijupika yatuuka sebo. ekiseera nefuuka problem. Bwe yafuuka problem awo bajjo twayise twogera, nali ku kale, nali ku Chicken Tonight. Naye okimanyi Bajjo nansanga naŋŋamba, "Naye gwe teweebaka." Looka ompulirizeeko, olunaku olwo lwe twaddamu okwogera ne Bajjo twali tetukyayogera. Network kweri oba ekyaliko? Oli bulungi. Kulaba. Yogera. Otunula bakubye kalifoomu. Oli bulungi. Just Bajjo yatamidde. Kakati concert nefuuka concert. Olale bwomanyira tomumanyi nnyo, owulira tokiddangamu ekyo oyogedde. Temuyomba, tugende Manyoko. maaso. Ku lunaku lwa concert ki? Amanyira ani ako, muntamidde? Alien Skin Ntamidde yaŋŋambye ki? Wuliriza, Alien Mako, Skin funawo yaŋŋambye wali okuba oyagala twala nkwacyo ye, yensonga lwaki yagikuggyeeko. Ndowooza muvudde ku mulama, kaŋŋende ene neebake. Mpozi ng'onyiize bunyiizi, abe emyaka givuddeyo onyiize. Abitekisi. Abe, komawo. Abitekisi. Nze ndi muntu wa ntondo. Tokola Ah, ntondo. komawo naawe. Abe bamuye Yogera, entondo. Abe. Abe, wulira, ddamu. Ate Kesi nze kyakubuuzizza Ddamu. Kirumya abantu omutwe. Kamako kekanyiiza, ensiri zinnuma ate kammanyiira. Anti muva ku mulamwa we buzibu. Abe, yogera. Akali ke kasiru akaliko. Ensiri zinnuma ate kammanyiira. Abe. Kaakati concert nebeerawo. Concert negenda mu byafaayo, concert negenda mu byafaayo nga concert ekyasinze okubeeramu abantu abangi, abalabira mu kifo, abasigala ebweru, abali ku TV, abantu batulemu okusolooza. Naye concert bwetyo nebeera ey'omutawaana era nesitula omuyimbi nemujja we yali, nemufuula yali ayimbira 1,670,000, nemufuula omuyimbi asinga okusasulwa ebbeeyi ennene. Oli oli bavaayo n'agamba nti si kituufu nti tulina kye twamwongerako. Wamwongerako, ekyo kituufu. Abitekisi, nfako sirika kaizi. Abitekisi ku Chicken Nga twatwekyawa nagamba kika nkusanze ekiro nga sikolagana naawe. Waŋŋamba omuntu n'amala ategeka konsati eya Alien Skin ku lunaku lwa gundi gwa Emma amaze okubuuliramu, nze nga saala kukubuuliramu awo kubanga twali twatagala dda nga tetukyayogera. Kaakati bwe ntyo konsati ya Alien Skin eya Freedom City bwetyo bwe yaggwa, naye omuyimbi bw'ajja n'akugamba ssente n'ozimuwa ate n'ofuna abantu bangi, tekitegeeza nti ate ogenda mumwongeza ssente, kubanga naffe kennyini tulina sikiru zaffe Lwaki batuyita ababbi? ez'ebbeeyi ze tuteeka mu muyimbi Abitex, ne zimuteeka Abe. waggulu. Abe, ekyo kyogedde bulungi ne Wangi? Bajjo, lindako. Lwaki batuyita Tuli ku ababbi? Abitex. Abitex gulinga ogufuuse omuze gwo.